Kadama TV tulina Kadama wano yeetaaga obuyambi nga ebbeere limufuukidde ekizibu. Yagenda okubeera nga bamulongoosa oba bamugamba bagenda mulongoosa nga mulimu ekizimbe ekisooka ne balwawo, kati mulimu ekizimbe ekyokubiri. Ate bw'agenda mu ddwaliro dokita amubuuza ebigambo oba ebibuuzo ebitakwatagana nga mujja okubiwulira mukwano gwe gw'abinyumyako. Katuuze Kadama ono alina ekizibu kino naye nga yeetaagisa kuyambibwa. Kadama TV wasusooti eyo gigenda gityawe bali kutuweereza. Kakati tubadde tusaba ku magezi kubanga nawulidde mpuliriza abaana bangi ku kyokulongoosa. Wano eno waliwo gwe bagenda olongoosa naye byatusobera mutwe. Nze najja wano mu January nensangawo n'omuwala gwe nakunyumizaako nti maama muto yalya ssente ze. Kontrakiti eno eggwako mu Gw'omunaana. Kati bwe yaggwako mu Gw'omunaana naye twali awo nga mu Gw'omukaaga n'aŋŋamba nina ekintu kyanzimba mu bbeere. Ne mugamba naye oba engeri gy'ositula n'amazzi ng'ofuukirira ebimuli oba kwe kyava. Kitegeera kati kontrakiti we yaggwako awo mu Gw'omunaana ne mugamba ogenda kwongerayo nti naye sooka obagambe bakutwaleko mu ddwaliro balabe ekiri mu bbeere. Kati we baamutwala boosi we nakkiriza n'amutwala mu ddwaliro. Kati we baamutwala mu ddwaliro bwe baamutuusa nte mu ddwaliro bamukola sikaani tebaamubulya nti oba mu bbeere mulimu ki, just omusawo yagamba bugambi oli waakulongoosebwa. Naye wano tukyalinawo bangi ab'okulongoosa. Ogira oddayo omale omwezi mulamba bajja kuzza tukulongoose. Ekyasinga okuneewuunyisa mu ddwaliro ebbeere lye limuluma lino erya sayidi y'ekkono lye limuluma, mulimu ekintu kyazimba. Kati bwe yatuuka mu ddwaliro mu kasenge dokita amubuuza bino wammanga omanyi muwala kale ali myaka nga 18 19 awo muto. Nga dokita amubuuza olina boyfriend kooli nti namuyina e Uganda. Ng'amubuuza yali akozesezzaako nti ye, ng'amubuuza emirundi emeka koono nti emirundi 3. Ng'amubuuza yakukozesa atya maaso mabega. Kati ono omuwala n'amubuuza eby'omu mabega bye biki, n'akimunnyonnyola ndowooza oba okitegedde. N'amugamba nti ffe ewaffe tubikola mu maaso. Kati omuwala bwe yakoma n'abiŋŋamba ne mugamba ye wagenze mu ddwaliro bbeere lye likuluma ate ebya sekisi lwaki babikubuuzizza nti batugambye tujja kuddayo ng'omwezi guweze. Gwali gwa 8 omwaka oguwedde. Kati ne bamuzzaayo mu Gw'omwenda. Bwe baamuzzaayo mu Gw'omwenda dokita yabagamba eddwaliro likyajjudde mumuzzeeyo mumale omwezi mulamba. Kwogwo omwezi omulamba gwe bamuwa tebamuwa yadde Panado, tebamuwa yadde empeke n'emu gy'asobola okumirako. Kati essaawa zino ebbeere mwazzeemu ekintu ekirala, mulimu ebintu 2 bizimbye. Tasobola nakutama, akutama alikutteko. Kitegeera kati baakamuzzaayo mu ddwaliro emirundi 3 naye nga buli bamuzzaayo bamugamba muddeeyo mumale omwezi tukyalina bye tukolako, muddeeyo mumale omwezi tukyalina bye tukolako. Kakati jjuuzi ne mugamba lekeraawo okukola. Bano abantu bawulira kintu nti tokola, lekeraawo okukola obagambe ndi bubi kubanga akola wa mukadde. Kitegeera kati n'agaana ne bamuzzaayo awo nga 15 awo we batyawo ne bamuzzaayo mu Desemba awo. Kati baamuzzizaayo mu ddwaliro dokita n'addamu n'amugamba tugenda kukulongoosa naye tolina musaayi. Ne bamuwayo obwekki bw'omusaayi. Kati bw'ali mu kumira olunaku obaddeyo bamulongoosa. Naye bwe nawulidde ebyokulongoosa abaana ngeri gye babyogeramu ne tutyamu ne tugamba mutuwe ku magezi asabe gundi adde e Uganda akkirize bamulongoose kubanga zaabuzibwa okuva emabega tugenda kukulongoosa nti sooka oddeyo kola bw'oti kola bw'oti. Kati awo bikyatusobedde twatiddemukko naffe
okuba nti bambadde bamubuzaabuza tebamuwadde empeke tebamukola ki ebbeere lyo lyazimba lino ery'okumutima lyazimba kati ddene tasobola nakutama bwakutama alina okuba nga alikutteko yeebakira sayidi emu naye kati kubanza ŋŋamba lyatandika mu January kati kitegeeza muno January liba liweza omwaka kati kwegamba naye ng'okutandika omutwala mutwala batandika mutwala gwa munaana nakati tebamukolako nti nno oba kino oba kiri naye nga tuba tusaba ku magezi akola atya akkirize bamulongoose nti babamugabe mu January ne bajja muzzaayo bamulongoose akkirize bamulongoose oba asabe adde Uganda kati bikyatusobedde awo tuba tusaba ku magezi ekizibu talina WhatsApp era senga ye yakugambye talina WhatsApp ye yakyankalana kati batusaba mutuwe ku magezi tukole tutya